Ingabo bamuzonta badero. Yogera bigambo by'ebyawa kuno okukiriza. Yogera bigambo by'okukiriza mu linnya lya Yesu. Yogera mukashikasiro. Yogera wakulo mukabete mukama abalero. Inkwata ku kisumuzo kyange. Inkwata ku bwanguzi bwange. Inkwata ku bwanguzi bwange mukama. Kyonna kyabira amagenda gange. Kyonna kyabira mukubo lyange. Kyonna kyanziiza. Olwaleero mu kisaakyo. Olwaleero muyizemu mukama. Intwalo okubeera mwoko mukama. Intwalo namusonda ku lwaliro. Yogera ng'otambula kwe yasinga olina ensonga y'olwaliro. Eyasinga olina ensonga yo mu kifo kino yogera. Yose ebigambo bye ebyewaggulu oyogere n'okukkiriza. Yogera n'okukkiriza oba ekika ekyawaggulu. Mugambe olwaleero mukama. Siddayo nga bwe nazze mu kifo kino. Naye omwoyo wanaatambula nange. Omwaka guno ogumalako n'omwoyo. Kitange ekisaakyo kigenda otambula nange. Yogera mu bigambo ebyawaggulu n'okukkiriza mu linnya lya Katonda omulamu. Yogera ko ne mukama mugambe nti ekiro kya leero mukama nkimazeeko oli mu kifo kino nereka okubeerawo ku ayi Katonda wange leka obuyinza bwo mukama tewali wakufaanana ssebo Katonda wa Isirayiri Katonda w'obuyinza walibalina engalo azikube bayirega matu gwaliwo omukazi erinnya lye nga yekaana yamala ebiro bingi nga mugumba nibayegamba olunaku olwali lumu nagenda mu maaso ga Katonda nagamba nti olwaleero nva wano n'ekyamagero kyange wakkiriza nti ekiro kya leero Katonda alina kyakugattako ku engalo ezo oyogere yogera mukama kwesinkalirenga ye kubengala ezo nga boyaniza omuli wa mukama mulere kitange tukwanisa ekiro kya leero leka amaanyi go n'obuyinza bwo ayi mukama leka bitugwiko olwaleero leka abewamu n'ekikoligo kye mukama ekiro kino nga bwe kiri ekyokwebaza buli muntu yassa mu kifo kino mukama leka abewa n'ogwomweru n'omugogo gwe oli Katonda akomyawo ekisa ekijja oli Katonda akomyawo obulamu obulala oli Katonda ayogera n'emimiro zaffe mukama oli Katonda atusunula ku bikoligo olwaliro buli muntu ali mu kifo kino mukama abadde aliko obusibe ssebo abadde aliko amalogo mukama abadde aliko ebyokifugira eri obulamu bwe mukama awonyezebwa mu kisa ekijja awonyezebwa mu mafuta amalala abangi bagumazeeko bantabise abangi bagumazeeko nga tebategeereka ne webaze mukama alaze ekisobolamu abagumazeeko bali mu ntaana obulamu tebwakyali ne mukama akulaze ekisa ekiteekanika You will sing to the government, yeah.
nti ekiro kyo kyakukyalirwa leero ogambe nti yes nzikiriza olwaleero buli kuba lyange lyonna eriba neryagalwa omubiri yasiba ntwala amaanyi yogenda ngatwala amaanyi ekiro kyaleero mugabe yesu nyambala amaanyi ag'okulwanyisa omubiri eyajja okunyaga buli kyanga kyonna yesu kikwatako olwaleero mugambe nti ekiro kyaleero nyambala ekisa kyo yesu nyambala obuyinza bwo yesu ntwala amafuta okuva mu kifo kyo agalinnya ku bisopa agalinnya ku bidogo agalinnya ku buli kikoliro agalinnya ku lisaalambi agalinnya buli sadaaka mugambe nti yesu olwaleero ntangula buli mwoyo gonna kati tandika osaba amaanyi agawangula buli mwoyo gonna saba amaanyi agawangula buli mwoyo linnya lya Katonda omulamu yimusa eddoboozi lyeyogere waliwo abali wano nga mwalya na buli ttogo waliwo abali wano nga wabuukalibuuke waliwo abali wano nga balisimbika busimbisi buli kyogezaako tekyeyongerayo buli kyogezaako kifa oyinza okuba oli musumba naye nga tewali gwosabira n'awola oli muweereza wa Mukama naye waliwo ekyakusibira wano njogera olunaku lwaleero buli busiba buli gy'oli buli busiba buli gy'oli buli busiba buli gy'oli mu linnya lya Yesu yogera waliwo enjegere zikutuka kuba engalo ezo yogere waliwo enjegere zikutuka mu linnya lya Katonda omulamu yambala amaanyi waliwo abantu Katonda bakyusa ekisa mu kwagala kwe waliwo abantu Katonda bakyusisa ennimi waliwo omukazi w'empulira omaze okulanga ng'owuli ng'olaba akamwako kawosa ng'owulira anava mu ndabombe tobadde mulwadde naye olulimi lwe Mukama akwambaza muliro agamba olibeerana by'ebyamawanga ne waliwo ekibadde kyasoolawo olunaku lwaleero Yesu akwambaza ekisa ekikya waliwo amafuta g'okubakuulamu waliwo ekisa ekikoma gy'oli waliwo ekisa ekikoma gy'oli waliwo ekisa ekikoma gy'oli waliwo ekisa ekikoma gy'oli mpulirayo omulala oli muyimbi nene mwoyimba tewakyaliwo kisa wasigaza kuyimba buyimbi negawe oweebwa ekisa kati ekiro kyaleero Mukama ajjuza ekisa ky'oli receive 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 waliwo ekisa ekijula ky'oli okukyusa oliryo ogenda kwaka muliro waliwo abantu bempulira ng'ogenda kwaka muliro obadde okyogerwa emyoyo ekyenjawulo naye Katonda akuwa ekisa ekiro kyaleero ekikompe kyo kiddamu okujjula amafuta olime olukyusibwa ogenda kwaka muliro yambala amaanyi